Mbalamusiza ako mujye bale kansubire muri burundi nyo tuli ku lifestyle nze waso Emmanuel mujye bale kujye mukwasaganya atubale tuli awo mwana tu nge baruwe kuka eya mwana mulenzi Ashibaga Kato Ashibaga Kato no mumanyi influencer yali omusajja people power enyo yakaba tema na yabi abantu emitima ku ntandikwa yo mwaka guno oyasala ona yabuli abanafa people power na joining ekibiina kya NRM olonga babazo musubiza ebintu ebyenjawulo Levo kubionga bya mwebwa bina uliga kocho omwali amaka omwali omukumi office mwako ndya bya parliament wali ne bidala to make sure anti arani ko blogging ira NRM ne present yo ne kuta mu 7 munango ne mpya subizibwa mwali mwente olonyo kwanga ya chara ko mu farm ya president mu 7 enkisozi baba kente ze ba muwanga ba denko ya president ka agenda gabira abantu abenja olente abantu banje bafunya kupoteza kakuta nga PDI yafuna King Michael nafuna na abalala bazenga bafuna ya ino kufuna entomula ye mkuru ono amanyikidua nga Ashibaga Kato. Kato watu waitu manye tebazi mwa. Ya soka tuli imamu itazina. Mbwilazi funye. Ateke ateke na wake naziru unda. Mwana tuliru wafuna natu wanjuri lechama. Njendeze wa mwa tezatu uka. Okusizi na kwa gambi. Ashibaga Kato. Aha. Ebalo jawani kile president kajisomenga wajiwandisi. Ashibaga gambi ya sebo president Yoweri Kaguta Museveni. Sijja kulekera okwebaza olwenteze wampa bwe nakyala mu famu yo ekisozi ku ntandikwa y'omwaka guno. Wabula ekyennaku entebe zaatuuka ku Okero House abamanyokero House mu Kampala. Bwe entebe zaatuuka ku Okero House mu Kampala ne zibulawe pyu. Ashibaga agamba simanyi oba zaalimu obufuusa naye zaabulawo oba ze zaali zibihogo nange simanyi. Nagama mpozi nga zaduka nga chikutegea izifunwa mudani. Enteze ba mwata zila wako. Nagama chidola na ye ebidira njabi kugamba. Jakubi kubulida. Nga mzize mokula ba. Entezo kaze na sigaza. Zendinamu bifana ni endalo mulalo tiyazitu usa yade. Ako ya kambwe kati. Okulo nagama mbisebo. Entewe zatu kakukero hausi. Omulalo gwe baguye ntoko zito satiya zito sakata omulalo ya alindo zo omulalo ebala bala bayino kubadde nyo ndezo omwana kubanga yabadde nga kola ku nsonga zino ndezo omwana zaalaga wa wachi omukuru abayo na claiming anti yafuna ndeze owo chitegera so bwe bityo many people bageze mu NRM nga basubira bintu bingi babade so disappointed banji ababa funye abalaba disappointed kati ngono omukuru endeze zibihogo zaabulirawo agamati ya dako ya kambwe kati kunotete katuka nga uwe yebu zende zaabula zidia owochitegedde so biebyo ebarua juwane kide president ngaraja na gamba president enteza ange saazi dawako era omukuru na agamati enteza ya sigaza zezo kazo kazemulaba na zombi fana ni obaza alimeka zidia wazile kutisenge wakuru alunde ande zambi fana idacha ina uya ndetene mkare biye byo mukuru katusubire president ala nkulo mulanga go era mugame tibenda mukula ba ensongezi kwatagana nente njya kuziko gamane bisinga kawo byesafu na nenge ntete bazimpa munange ente za uli akokero house awo na tukano gwaze ya kazage na kutukira medali nengamba we wao alhamdulillah katukasabile so biye byo ebyo mukuru Ashibaga Kato ente azinonya tazira bako omulalo gwaze kwati yatusa ndeka yana Uganda. Si Uganda si nyumanze wa semanyo.